Okwaniriza omwaka omujja 2022 kubadde kwa kimpowoza ebitundu by'eggwanga ebitali bimu. Wabula wano mu Town Council y'e Luwero embeera ebadde ya njawulo muko. Anti abavubuka bazze ku nguudo ne batandika okukuma ebipiira nga bw'olaba emabega wange nga baaniriza omwaka omujja. Newankubadde bino obwedda babikola naye ne poliisi ebabadde bukiika ng'omwana n'atta nnyina ng'ebagumbulula era ekubye amasasi mu bbanga okubagumbulula. Okulaba nti tebatambula mu budde buno obwa kaafyu ate era n'okugoberera ebiragiro byonna ebyassibwawo okwetangira ekirwadde ekya COVID-19. Omwaka tuguyingidde bulungi weewaawo wano e Luwero. Batukosezza nnyo, batukubye embooko, bazitwala buli kimu, n'abatambula obutambuzi babakwata bayita mwaka. Okunyumirwa okubaddewo tekinywedde mwengi lwa nsonga amabbala gakyali magale. Naye ate era tuduseeduseemu awo ku misinde ne tubuukabuukamuuko kisegera. Omwaka tuguyingidde bulungi. Lakubwa watu zoganya, watu bemigo, na hila tulemedeko. Echisa nyusize la nyumidwa, polisi tenkute, hilo seulunji. Adumida polisi mdisu kitiru wero deniso dochi, atubuli denti abantu wa iladalabili mbatano. Bebago mbeduwa mwawaro uruo kuzimule bila girobi ya kafyu, nyo kukumu omuliro makubo ngabani rizo mwako omoja. We had hooligans who came to burn tires in the area of Kasana, and in the area of Balichewunya, where we responded and in all we apprehended 25 young men. We recovered 6 tires which they were burning. Abamu na dalaba boda boda, wanuweba sinzi doku sabo mkulembeze gwango kuja wakafyo. Ngabu ya kwaze kubantua wa labo na mkua gira kwa Akawungeezi kegulo. Mzee ya gamba agenda kutebi donga ataba boda tayagala bata. Na hika kati umutu wa malo kuchakala. Aba ino kude wakasa wa tano mukaga. Tepe baba na mkua taba na akola ati anga ati ya tadebi volu. Ni yotu gamu na tiyo okukola. Mzee walibado tutela da. Polisi mchitunde chine gamba antio kutuwa liza wa mu. Okwa nilizo mwako umunja kwa badi kwa mirembe. My advice to people who are planning for bigger celebrations is that you celebrate at home. We will not allow you to go to bars. We will not allow any big gatherings, happenings. It is not allowed. Omukulembeze w'eggwanga yawadde bannayuganda essuubi mu kwogera kwa Akawungeezi k'eggulo. Bwe yategeezezza ng'emirimu gyonna egyali gyasoboka gigenda okusomerwa mu mitendera oluvannyuma lw'okuggulawo amasomero nga 10 omwezi guno. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.